okuzika Rita Pauline Namirembe Mayanja muwala wa Dr. Sarah Nkonge gutandise n'ekitamiro kya misa ekikulembeddwa mu myuka wa bwana mukulu w'ekigo kya Makondo Reverend Father Serunjo Chichaos ngono asabye abavubuka okosa ebiseera byabwe obulungi baleme kwejjusa kubanga obulamu bumpi ddala. Weyagalire mu buvubuka bwo Rita, teyagalidde mu buvubuka bwe kubanga emisomo gya baleta nabakola ki kugimaliriza. Oba oyagalira mu buvubuka bwo jjukira twali ennaku ezaaka zigizigi. Mubaka minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Robert Seranga Salongo Oweetikiddwa Mwanje Saadi asaasidde nnyo Dr. Sarah Nkonge olw'okuviibwako muwala we. Bafunye amawulire ag'okufa kwa Rita Pauline Namirembe Muwonge n'entiisa nnyingi kitalo nnyo ddala. Tusaasidde nnyo abooluganda abako n'ab'emikwano olw'okuviibwako muwala waffe mu ngeri ey'enjawulo. Tusaasira munnaffe Dr. Sarah Nkonge olw'okuviibwako muwalawo kitalo nnyo ddala. Omubaka wa Kalungu West Joseph Ssewungu Gonzaga asinzidde wano n'ennyamira olw'ebyenjigiriza ebiseera bye mu ggwanga ebifiirizza ennyo abaana b'eggwanga. Mu Uganda abaana 15,525 bali ungraded, tebayita, tebagwa, bayawo. Omwana wo bw'asomera obwereere era basomedde bwereere. Muddeyo! Oba oli werwengo, oba oli wamutule n'abasomesa mwogere nabo. Onira se bannaddiini okusitukirangamu n'eddoboozi eryawamu okununula ebyenjigiriza n'okutaasa ebiseera by'abaana eby'omu maaso. Basawo bafaana, nammwe ka tubabuulire amaanyi agajja okuteresa ebyenjigiriza Kereziya Katolika, bukulembeze bwa Busiraamu ne kanoni wange oweeka ku namulengedde uli muddeyo mutuule musalewo ekiri mu ggwanga ku baana. Omukungu Dr. Sarah Muwonge Nkonge mama w'omugenzi agamba nti omugenzi abadde mukwano gw'ennyo era bagenda kumusubwa. Nze mwana wange Samu bise kubanga saakikkiriza nti yafudde nga bwe mubikambanga mubitrainza muwadde kubanga mu kasenge twabaddemu aba babiri bwe twavudde ku kabaga akapaatite omwana wange ng'amaze okusanyuka yeyambuze okugenda ku kabaka akabadda naye Rita atulumye ennyo bannanga gatusigala ku mutima kubanga Rita tewali kizibu kyabadde alina na famiri eno. Omugenzi Rita Pauline yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1991 era agalamiziddwa ku bijja bya bajjajjaabe ku kyalo Misaana mu disitulikiti y'e Rengo. Wa omwoyo gw'omugenzi omukama agwe.